Munachibina cha NRM mwere yaliko mbaka wesa zari ya kabula mparlamenti James Kakoza kasidwa parlamenti Rwale rokuchi kila Uganda mparlamenti Iyo mkakugo uvanyo wa Afrika Onazi mchifecha limo yalisa wakunzuwe NRM Omgenzi Matthias Kasamba Kakoza ukakasibwa chadida kachika kechisira kasibwao Umyuka wa speaker wa parlamenti Anita Mongo kusunsula Abali bagala ekifo kino ukakasanti ya ina Ebisanyizo kuchika mparlamenti yo mkago Akachika nukabade kakulira Fox Odoi mbaka wa West Budama North East Ngona nyo denti mkusunsula wafu na abantu wabili okwali Gilbert ya gaba Chokan Kakoza chamu wengizo ruvanyuma lokubanti Omuntu yali mchifecho Yali mnachimina chaini alemo The NRM further submitted that ideally and in order to promote the growth of multi-party democracy, no political party can finish the term of another because the representatives are bearers of specific agenda. Therefore, the NRM pleaded that it should be the party which lost its member to fill the vacancy arising from such loss. Odoi abulide parliament ma reporter yakachikwayo nti engeri amateeka jigatali malambulu kufu obuyinza buli eri speaker okulambika ku nsonga nobula nti engeri speaker Jacob Oulanyah jialambikedda nti ekibiina kyenyalemu kyekiina obuvunaanyizibwa n'omukisa okujjuza ekifo kino engeri Kasambe yafaji yali ow'NRM NRM yebejjuza ekifo kino akajuka asinze ku nsonga eno ne kalangira James Kakoza nti yeyise mu kakungunta era ye mutuufu okujjuza ekifo kino The Honorable James Kakoza meets and fulfills the requirements under Article 50 of the Treaty for the Establishment of the East African Community and the rules of procedure for the election of members of the East African Legislative Assembly. Akachiku kano kasabi parliament ilagira akachiku kwa ayu akafunanizwa kuneisa ya wabaka na ukubaga mateka parliament kwetambulize mirimuji ayo kakule nongo seleza mateka ukulambulu lengiri yoku juze chufocha mbaka afudo bagubaji mu parliament ya East Africa yukuinzo kukwatibu amu meda disego na gamenti chokubanti ya mateka simalambulu kufu techiwa mkisa chibina chini alemo kwetize chufochi na kubanga bantubanji abandi badino mkisa ubano busobozo kufuganya chufoche chimo abasi birewele Supposing we had elected the Honorable Matthias Kasamba on account of his personal qualities, and NRM today presents a person who does not meet the qualities that we want as the voters. Onasibia miuka speaker Krizali Poteno ikubaganyizweke birozo ensonga ngazijiweyo rezijio kuno gero dagala parliament ene mekwesa anga mkatego keka mukubanga simateka ugwanga wabannanso omukisaba ino obusobozi nebisanyizo okwesimba okuchifo kye kimu wabula munamateka munnero mbaka wabujiri Asumani basalirwa ngabadde kachika akasunsu abantu abeyagalize ekifo kino abulide parliament nti ensonga zonna ezogeddwa mbaka segona akachiko kazi tunudde mu era ne kasaba parliament mu alipote eno nti akachiko kayo akaitegereza mateka parliament kwetambulize emirimu gyako kazetegereze kwe kulabanga ababaka balondebwa nenga amateka agabalonda gamaze okutunulwamu naddala etteeka eryogera ku ngeri kije musobola okulondamu ng'omuntu afudde obanga omuntu alekulira amonga abulidde parliamenti nti akakiiko ajja kwetegereza ensonga zino era bwatunasaawo ekiteeso abaka ne basemba alipoota y'akakiiko eno esembye James Kakoza ng'omubaka ekayiseewo nga tavuganyiziddwa okudda mu kifo ky'omugenzi Kasamba I now declare Honorable James Kakoza being the only candidate in this election and duly elected to represent Uganda in the East African Legislative Assembly. I'll do my best to serve the interest of the citizens of the East African partner states. Obedi Utale, Nerecho Nakasi Okusaki de Greeno, Grab Kede TV. And provides for a more elaborate